Olukiko olwa sibwawo government okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 olwa National COVID-19 Task Force ruddamu okutuula enkya ya leero okusalawo obanga kigwanidde Uganda yonna ezzibweyo ku muggalo olw'ekirwadde ekyongedde okuwanika amatanga. Waze wakasatira akamaanyi mbakulu naddala ministry ebyobulamu mu ggwanga lino ng'abamu ku bakugu baagala eggwanga lizzibweyo ku muggalo so ng'abalala bagamba nti waakiri ebitundu ebyobulabe ekirwadde kino ekisinza okuwanika amatanga bye biba bizibwayo ku muggalo. District okuli Kampala Wakiso n'emiriraano zezisulirira okuzzibwayo ku muggalo nga kino kivudde ku bantu abali mu bitundu bino abatakyafaayo kugoberera biragiro ebyateekebwawo okulwanyisa olumbulege. We lutuukidde olwaleero nga bannayuganda 44,248 be baakazuulwamu olumbulege lwa COVID nga ku bano 359 bafudde ate 43,211 bajjanjabiddwa ne bawona. Ministry y'ebyobulamu yegamba nti embeera esinze okubeeraliikiriza z'ennaku 10 eziyise nga muzo abalwadde abasizza ku byuma beeyongeredde ddala nga kaakano baweze 18. Omuwendo gw'abavubuka abakwatibwa ekirwadde kino nagwo gweyongeredde ddala ate ng'abavubuka be basinga obuteefiirayo mu kwerinda ekirwadde. Dr. Monica Musenero omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'endwadde enkambwe ategeezezza Kyabbasa nti kaakano Uganda yeetaaga amateeka amakakali agayinza okutangira ekirwadde kino okuddamu okusaasaana. Wabula Dr. Musenera agambye nti ensonga y'okuzzaawo omuggalo si nnyangu n'akatono kubanga olukiiko lwa National Task Force oluliwo kaakano lwa kiseera okutuusa nga Pulezidenti Museveni alonze baminisita abajja. Ani abagambye nti waliwo lockdown naye nga tugenda mu task force kuteesa okusalawo okuva mu task force tetusalawo tuwa advice sibyakweyagalira mwana waffe sibyakweyagalira abaana bato kati abafa India 20 bafa COVID takyasosola nti bakadde eyo yavaayo obudde bwangu era nakweyogerako ne tough measures tough public measures ziri detail ono bagenda kuzanjula nga tumaze okuteesa naye nga twetaaga tough measures tujja kubeera nabyo mbi sibya government nti government enokola bweti enogavemmere enokola bweti kati tuli mu makati w'omuliro naki kuva mu sepiti gye bafumbiramu n'okugwa mu kyoto kimu kati awo wetuyimiridde naddala mu Kampala ne wasi. Ng'eggye lya UPDF likyanoonyereza ku katambi ak'omutawaana akalaza omusajja eyabadde mu ngoye eza bulijjo nga yeerigaana abajaasi babiri aba UPDF ababadde babagalidde emmundu ez'ekika kya AK-47 nga n'omusajja eyabadde mu ngoye eza bulijjo akutte emmundu ekika kya pistol mu bitundu by'empigi. Abantu abalabikidde mu katambi kano balumiriza nti omukunzi w'ekibiina ky'NRM Egomba yigaawa mala kisa kya Mukama ayina omukono mu fujjo lino n'okwagala okubakuba amasasi. Omukyalo omu ku baabaddewo era ataagadde ku mwasanguza mannya agambye nti omusajja ono alabikira mu katambi ako oluvannyuma gwe baategeddeko nti yeyigawa mala kisa kya Mukama baasoose kumusanga mu bitundu by'empigi bwe babadde boolekera Egomba okuziika ku lw'okubiri lwa ssabbiiti eno bw'atyo n'agezaako okubatomera nabo kwe kusiba mmotoka zaabwe mwe babadde batambulira okumubuuza okubadde. Omukyalo ono annyonnyodde nti oluvannyuma beeyongeddeyo wabula yigawa mala kisa kya Mukama ng'ali mu mmotoka y'ekika kya Dabo Kabini namba UBJ 378E eyabaddemu abasirikale babiri ababadde bamukuuma baabakiise mmotoka mu maaso n'alagira abasirikale be bawambe mmotoka mwe babadde batambulira. Omukyalo ono agamba nti mu mmotoka eno gye babaddemu nga bagenda okuziika mwabaddemu omwami we nga mupoliisi eyabadde mu ngoye eza bulijjo bw'atyo naye kwe kuvaamu okubuuza abamagye n'ekisa kya Mukama ogubadde bwe batyo abamagye kwe kwagala okumukuba amasasi naye n'asuulayo pisito ye olwo ne zidda okunywa. Omwami oyo yatusanga mpigi n'abanga ayagala okututomera n'atupaakinga maaso ne twebuuza ono abadde ayagala okututomera ate n'amala n'apaakinga wali kiki ne tumubuuza lwaki ovuga bubi awo weewaava obuzibu era ne twogeramu awo katono tumala fene tuvuga emmotoka yaffe ne tweyongerayo n'addamu n'atufolowinga era n'addamu n'atukiika emmotoka bwe yamala otukiika emmotoka ogwo omulundi ogwokubiri bwe yava mu mmotoka yajja n'omuggo ne jambiya ne twebuuza kati ono y'omu ye yabadde ayagala otutomera eri ne tumubuuza kiki ky'oyagala tukoze musango ki ate ogukujjisayo ejjambiya nga gw'omuntu omu ye yayagadde otutomera kiki ky'oliko
tuka nitogela kawe vigambo bitono netuda mmotoka ya fenyo tufu gela nitumovira tuwa tutuka ungatuyisize gombe ero msaji ayo mumu karawundi nadamu na atuchike mmotoka boyabuka mmotoka na jana ya gala kwa ate mama amujeke visumulizo ya moto na tugambe moto kasubolo jiku ata nitujinu nyane tubola wabula ye igawa mala achisa cha mukama ayogeru wako agami enti abantu bano bamusanze kukubo mumabali nga parking ze moto kaye bwe yabadde ayimiridde nga yambadde t-shirt ye ya NRM ya kyenvu ne bamuvuma nga bamulanga okuwagira ekibiina kye NRM. Nze nabadde ngenda Gomba navuze motoka nenzira mune musanga Gombe bwe natuuse Gombe ne awo nadde mazumwekengera kubanga wano mukwogeraganye ne yadde ne mundu nga atali musivilia nze abasirikale bange nga bali mu uniform kakati omusajja nze nasigadde mu motoka abasirikale bange ne bagenda bamubuuza olwatu mutuuse kube bati yamukwatidde omatayi nakuwa omusirikale wange ng'obukazi bwe yabadde nabo kulekanira waggulu so kyetwakoze nageze zapo kwengenyi ngomusajja omusajja najjayo Kristo na coaching mundu ye nengenda mbatase n'omusirikale kati neva mu bato nenjirekera omusirikale twagudde odo omusango nze nagudde odo omusango wali omusirikale wa police n'okuba abasirikale bange olunaku lweggulo ayogerera eggye lya UPDF Brigade ya General Flavia Byekwaso yategeezezza nti amagye gaatandise okunoonyereza ku nsonga eno wabula ono yanenyeza nnyo abantu ba bulijjo olw'okulwanagana n'abamagye yega wamala kisa kya mukama enfunda nnyingi abantu b'ekitundu ky'eggomba bazze bamwemulugunyako nga bamulumiriza okubakolako effujjo nga yeeyambisa amagye agamuweebwa okumukuuma ng'enkaayana mu bukulembeze bw'obuyisiraamu e Masaka ku ludda lwa Kampala mukadde ezeeyongera abadde yawa Uganda Muslim Supreme Council ennyumba ku bwereere omubadde woofiisi ez'obuyisiraamu eza regioni ya West Buganda azibagobyemu ku furu n'eziruma omusasi waffe Edward Tomusangi Kayinja kaatuwa ebisingawo enkaayana mu bukulembeze bw'obusiraamu e Masaka ku ludda lwa Kampala mukadde zongedde okulanda Hajjat Bitamis ngono abadde yawa disikazi wa Masaka Sheikh Burhan Bagunduse ennyumba akoleremu emirimo gy'obusiraamu n'oluvannyuma ne Sheikh Bagunduse n'agiwaayo ebeere regional office omubadde mutuula regional kazi wa West Buganda Sheikh Juma Kabanda Maweje bw'agibagobyemu n'agisaako amakuufulu ng'enta bw'agambye evudde ku kitebe ekikulu eky'obusiraamu e Kampala mukadde obutabeera banjulukufu ku nkaayana mu bukulembeze bw'obusiraamu e Masaka wakati wa district kadhi Sheikh Burhan Bagunduse wamu ne district kadhi omulala owa Masaka Sheikh Badru Wasajja Kiruta. Hajjat Bitamis agamba nti ye nyumba yajua Sheikh Bagunduse nga district kadhi so si Sheikh Wasajja era kyavudde ajigala nzonga yembagobedde yempisa embi oyo kujja okugoba ono ategwe nawe enjuba mugobe mu nju yeye nyini nju ajjemu abantu babatwale nze sirina kye mbaagalako saagala sente dabwe saagala kiki eyabaleeta Bagunduse bwe baagenda okujjaano nga sobali amanyiiwo Bagunduse yabalagawo kaakati ngamba Bagunduse ajjemu abantu be olunaku lweggulo kanso y'obusiraamu ya Masaka Muslim District Council ngeno ebadde yasabibwa Mufti Sheikh Shabani Ramadhani Mubajje etuule nga yabadde agenda kubasisinkana beesaza akajegere olwa Mufti wa Uganda okumulinda olunaku lwonna n'atalabikako. Ssentebe wa Masaka Muslim District Council Haji Harris Kakooza agambye nti Mufti wa Uganda okugaana okujja mu lukiiko ye kennyini lwe yabasaba baluyite kirina akabonero kye kabalaze n'oludda Mufti lwagwako mu bukulembeze bw'obusiraamu e Masaka ne basalawo bo okugenda mu maaso n'enteekateeka zaabwe wansi w'obukulembeze bwa district kadhi Sheikh Burhan Bagunduse. Kinajjukirwa nti akola ku nsonga z'eddiini mu Uganda Muslim Supreme Council Kampala mukadde era nga yavunaanyizibwa ne kuba district kadhi Sheikh Murshid Luwemba yawandikira kanso y'obusiraamu e Masaka ng'abategeeza nga Mufti bwe yali ayimiriza Sheikh Burhan Bagunduse ku bwa district kadhi owa Masaka n'alonda Sheikh Badru Kiruta Wasajja nti ye district kadhi wa Masaka omujja. Wabula kanso eyatudde olunaku lweggulo yaganye okukkiriza eby'ebbaluwa eyo nga Mufti wa Uganda ye yabadde alindiriddwa okutaggulula enkaayana zino bo kye bavudde basalawo okutambula ne Sheikh Bagunduse gwe bagambye nti gwe bamanyi nti ye district kadhi wa Masaka omutuufu.
Semateka wa Uganda akiriza abateesiteesa bakulu mu ministries za government okukola ne president okuddukanya government singa president abatanalonda cabinet nga munnamateeka akavuma Derrick Bwanyonyola. Cabinet webanga tennaba kulondebwa nga tewali ba ministers okutwala obuvunaanyizibwa ministries ez'enjawulo mu maaso. Obuvunaanyizibwa obuberawo okuddukanya ministries zonna bubeera wansi wa permanent secretaries. Ba permanent secretary abo abali mu ministries ez'enjawulo bali reportinga eri cabinet secretary era nga mu kaseera kano yabanga akola nga permanent secretary owa public service. Akati ate permanent secretary oyo ate yatuula ne president n'amureportingira ebyo byonna byonna ba permanent secretary aba ministries ez'enjawulo babeera bali mu kuddukanya. Abamu ku babaka ba parliament ab'ekibiina kya FDC mu parliament empya ey'11 bapondoose ne bakkiriza okusisinkana ab'ekibiina kya National Unity Platform okuteesa nabo ku ngeri gye bayinza okukolera awamu. Abaka bano aba FDC balina n'akafubo ke babaddemu ne bannaabwe ab'ekibiina kya NUP olunaku lw'eggulo. Abakulu mu kibiina kya FDC okuli Proscovia Knight Salam Musumba ne Nathan Ndala Mafabi bazze bakyogera lunye nti bo tebagenda kukolagana na bakibiina kya NUP. Ffe tuli bawo kulimu opposition tugenda ku supporting opposition naye twe ku supporting opposition eri opposition tetwagala opposition emisana opposition kiro ekirala ffe tugenda ku supporting ki opposition and to ready kankubuli ndi secretary general wa kibiina tetulina kintu kirimu kye tusabye omulimo gwa fepate ya federal national party ekolo mulimo gwa national tufotuli wano tugenda kolera abana Uganda tutuze wano kolera ani ani tuze kolera bachi abana Uganda ile tukumo labe of FDC chena akola wano fe tuli ba member ba parliament tugenda kubera committee tugenda kolera mulimo ya parliament tugenda kolera mulimo je tulozera munge kibina tulina agenda ya fe tulina ya fe tulina platform ya fe che tugenda lako. Wabula abaka wa FDC na dalaba pia CBS ekitegedde koncho unakule gulo batu demo kafubo ni vanabu wabechibi na cheni upi ni vakanya tienkaya na sabakuru mbibi na biyabwe baino kuziteke bali bakolaganire wamu kubanga okukuba gane mpawa mochisera nga chino kwa andisanya wa manyigabwe. Juwero senyo nyayogerele chibi na cha NUP akakasi zizensi singano jibaba demo na abaka wa FDC wabula na ategeza chulutalo uruwa guruwako anga NUP okuvamu FDC sika kano bote bamanyije ruava tuna banaffe abamu mu FDC abata nakiriza anti NUP weri era banayuganda bagisembeza naye ate si buli mukulembeze mu FDC nti ali bwacho muli abamu bagamba ati tujja kolagana naba NUP na chi baveramu naye nga batono mwatu abasinga abakulembeze mu FDC batutukirira era bagala tukolera awamu so bazinga batutukirira bagamba fetu singane tuwaye muko okulembeze bafa abamu boogera bibogera abo tujja kolagana nabo nakinaki oyinza okusanga era nga bafuna okunyiga nti kakati ne NUP n'ababaka bangi naki naye tusuubira nti nabo akaseera kajja kutuuka bakakane n'ekyo mukiso mulungi nti tulina okulembeze banzamu FDC bonga mwatu baagala bakolera awamu naffe era ffe ne tugamba tujja kolaganira awamu nabo. Wabula bakulembeze mu FDC betutuukiridde ku nsonga eno bagambye nti ensisinkano eno bo tebannagimanya era tebalina kya kujogerako. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emisinde mu Uganda ekya Uganda Athletics Federation kikakasizza abaddusi basatu okukiikirira Uganda mu mpaka za Doha Diamond League ezigenda okubeerawo olunaku lw'enkya. Abaddusi bano ye Ronald Musagala wa mita 15, Winnie Nanyondo mu mita 8, Peruth Chemtayo wa mita 13, Just Poches n'abalala. Ronald Musagala ajja misinde gino ng'akwata kifo kya kuna mu kudduka emisinde gya mita 15 mu nsi yonna era wakuvuganya ne World Champion Timothy Cheruiyot muna Kenya n'abalala. Winnie Nanyondo wakuvuganya ne muna Kenya Natoya Gwele wamu ne Noah Jamaica n'abalala ate nga Peruth Chemutai ali mu kifo eky'ekkumi mu mita 13 eza Stipoches ng'agenda kuvuganya nnyo ne muna Kenya alina likoodi y'emisinde gino Beatrice Chepokech n'abalala. Bano emisinde gino bakigendereramu okwongera okweteekerateekera empaka za Olympics ezigenda okubeera mu kibuga Tokyo ekya Japan omwaka guno era Uganda mu kiseera kino yakakakasa abaddusi 23 bagenda okukiikirira Uganda mu mpaka zino okuli Joshua Cheptege, Jacob Chiplimo, Halima Nakai, Steven Cheproitich, Shida Leni, Juliet Chekweru n'abalala.
Empaka za Olympics zigenda kubaawo okuvanga ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omusanvu okutuuka ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omunaana era Uganda esuubirwa okutwala abazannyi abasukka 30 mu mizannyo egy'enjawulo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abantu abarukunukiriza 12 mu nsi ya Nigeria kiteeberezebwa nti bafiridde mu mazzi g'omugga River Niger. Eryato kwe babadde basaabalira bwe lyabajjusa 12 ne libayiwa mu mazzi. Akabenje kano kaaguddewo mu kawungeezi akayise nga kigambibwa nti abantu bano babadde bava mu South Niger nga boolekera Kebbi wabula tebaatuuse. Balubira ba polisi ya Nigeria basuze ku muyiggo nga banoonya abantu ababadde ku lyato lino wabula baakazuula k'abantu 20 nga 5 ku bo babadde bafu. Ubenje bw'oku mazzi mu nsi ya Nigeria bungi nnyo naye ng'entabwe eva nnyo ku kutikka akabindo olw'enguudo embi ezitamye abantu okukozesa entambula ya bulijjo ne basalawo beeyunira amazzi. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gagano. Mu mawulire ag'empona, Zimbabwe ewuniikiridde nate omusajja eddiini gwe yanogaana akutuse n'afa bw'abadde alwana okusiiba ennaku 40 nga talya emisana n'ekiro. Maka Muradzira nga mukulembeze mu kanisa eyitibwa Risen Saints Church mu kibuga Bindura gye buvuddeko yategeeza endiga mu kanisa nti yafunye okwolesebwa mu kirooto nga Katonda amulagira asiiba ennaku 40 Yesu ze yasiiba emisana n'ekiro nga talya, Katonda amuwa emmotoka ekika kya Lamborghini bulijjo gye yeegomba. Muradiza wafiride abadde yakasiiba ennaku wazinda ba 33 bamusanze mu lusozi waggulu gye yali yeekweka aleme kukemebwa kulya ku kantu konna. We bamuzuulidde nga takyali mukasa era ne bamuddusa kipayopayo mu ddwaliro ng'akatima kakuba mu ddwaliro gy'akutukidde. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Olukiiko lwassibwawo gavumenti okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 olwa National COVID-19 Task Force luddamu okutuula olwaleero okusalawo obanga kigwanidde Uganda yonnezibweyo ku muggalo olw'ekirwadde kino ekyongedde okuwanika amatanga mu nsi. Ng'ekirya UPDF likyanoonyereza ku katambi ak'omutawaana akabunya emitimbagano akaalaza omusajja eyabadde mu ngoye eza bulijjo nga yeerika n'abajaasi ba UPDF 2 ababadde babagalidde emmundu ez'ekika kya AK-47 nga n'omusajja eyabadde mu ngoye eza bulijjo akutte emmundu ey'ekika kya pistol mu bitundu by'empigi. Abantu abalabikidde mu katambi kano balumiriza omukunzi w'ekibiina ky'NRM Egomba Yigawa Mala Kisa kya Mukama nti ayina omukono mufujjo ery'engeri eno n'okwagala okubakuba amasasi ng'akozesa bajaasi abamuweebwa okumukuuma. Ng'enkaayana mu bukulembeze bw'Obuyisiraamu mu bitundu by'e Masaka ku ludda lw'e Kampala mu Kadeeza eyongera, abadde yawa Uganda Muslim Supreme Council ennyumba ku bwereere mubadde ofiisi z'Obuyisiraamu eza region ya West Uganda azibagobyemu okufulu ne ziruma. Abantu bakunukiriza 12 mu nsi ya Nigeria kiteeberezebwa nti bafiridde mu mazzi g'omugga River Niger. Eryato kwe babadde basaabalira bwe libajjusa 12 ne libayiwa mu mazzi. Bannaffe ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.